Weewaawo omuwala ono wa nkima, era omuwala ono muzzukulu wa Mugema, era omuwala ono mukyala munyolo. Muwala ggwe ofunye obubaka nga ogenze e Bukojja ewammwe mu kyalo. Ewammwe mu kyalo wabaddeyo omusajja, ndowooza nga muwanvu oba nga muddugavu, ndowooza ng'ali mu luggya. Kakati bw'oyingidde mu nnyumba, maama wo n'akugamba nti, mwana wange okyakola ki mu kkubo? Gira ove mu kkubo, gira ove mu kkubo n'omusajja agenda okukuwasa wuuno, oba omusajja agenda okutwala wuuyo. Akati ndowooza jjajjaawo kyavudde akugamba nti mwana wange genda olime olubimbi lwendeseewo. Akati ogambye nti n'ofuna enkumbi y'akasimo n'okkirira ogende olime. Ndowooza ennimiro osanze ya bijanjaalo, naye jjajjaawo osanze yalimako ko ekitundu nga wasigalawo akatundu katono. Jjajjaawo n'akugamba ndaba bakuwadde n'oyo omusajja, genda naye akuyambeko. Akati bwe mutuuse mu nnimiro, omusajja ono ogenza okulaba ng'okutte enkumbi y'akasimo, naye nga enkumbi eyo yatalagga. N'omusajja ono naye n'omuwa enkumbi. Akati ne mugenda mulime, naye abadde akimanyi nti tolima, kuba jjajjaawo olubimbi olusinga abadde yalukulimira ng'akulekedde ebijanjaalo nga 9. Kati ndowooza ne mulima n'omusajja ng'akuyambako biki biki. Kati naye wali emabega kye nkulekeddeyo mu bubaka bw'ogambye nti wagenze okutuuka wasanze maama wo ayina ekkutiya ng'ali mu girondalondako ssere. Awo yagambidde otere ove mu kkubo, ekkubo ndowooza oludde mu kkubo, va mu kkubo, tera ogende olime olubimbi, olubimbi lwo, oba n'akuwa omusajja ogende ofumbirwe. Kakati nnyabo wabaddewo maama we bagendedde mu lusuku okutema kayinja. Kayinja ndowooza ettooke lya Musa erisogolebwamu omubisi. Kakati omusajja ono n'osigala naye wano. Kale kakati obubaka bwo sibumazeeyo mu kubutematema nga bw'obuwadde, naye nze mbutegedde nnyo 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 nnyo, era bw'ova ku bino ng'ogenda kuwanga tto. Mpozi olinako akatundu k'obadde okooleramu ebijanjaalo, naye ng'abaana baleka bayinza okujja ne babimenya, kati n'obagoba, ng'obagoba mu nnimiro tebamenya ebijanjaalo. Akati kati kankuwe obubaka bwo nnyabo mu butongole, era bw'obubako ng'ogenda kuwanga tto. Njagala okwate byange, kubanga bye nkugamba siribyejjusa, bye nkugamba tebiriba bya bulimba, ne bw'oligenda ku nnyanja y'omunnyu by'olisanga. Akati nnyabo ow'enkima, muzzukulu wa Mugema, oba ova mu ssiga ki, oba ova mu ssiga lyebunjakko oba lyawa. Kale kakati sijja kugendayo nnyo. Akati nnyabo, ekitundu ky'okugenda e Bukojja, ezo ze mbiri za Kabaka Bulamu. Embiri za Kabaka Bulamu ze zinnyonnyola ekitundu kya Kojja, kuba Kabaka Bulamu ye kojja ffenna ajja kulera, ye mwannyina wa maama. Jjukira nti ffenna tuva mu nda ya maama enda ya Nakalaama eya maama Nambi. Kati ate Nambi mwannyina wa Walumbe. Kakati mwannyina ye kojja ffe, ye Kabaka Bulamu. Kakati buli lw'oloota ng'oli ne kojjaawo, oba buli lw'oloota ng'ogenze Bukojja, oba n'olaba ng'oli Bukojja gye bazaala maama, kituufu oba amatwale ga Kabaka Bulamu era gaba gakuyita. Kakati mwana gwe bw'otuuse e Bukojja, olina omusajja gw'osanzeewo, omusajja oyo gw'osanzeewo oyo ye Kabaka Bulamu. Mu nnyumba mw'otuuse n'osanga maama ng'akongola ssere ku kkutiya, ekyo kitundu kya jjajjaffe Bamweyana. Bamweyana akubanja. Leero omwana gw'ensonga zikutte entegetege n'amagulu, simanyi w'olizitandikira okuggyako nga weewaddeyo. Kubanga ono olubaale si wa kuzunza ku basawo, olizunga n'otuuka w'okoma nga tatereera. Lubaale ono alibeera wa kwebakirira, alibeera wa kwebeereramu ng'enjogera y'ennaku zino. Lubaale oyo akubanja lubiriizi, akubanja nnyama yo. Kwebakirira wansi, lubaale atandika okweteteggula nga bakuvvuunula ebyo lubaale by'akubuulidde. Lubaale we akulemberwa Kabaka Bulamu, era nga lubaale wo Kabaka ayitira mu bubaka mu ndooto okusobola okutereera. Lubaale wo talagulwa, talamulwa, takola ddagala, ne balikuwa oddi n'aba wadde oddikuma, wadde oditeeka ku bizinensi yo teriri kkolera. Okuggyako ng'okoze ekyo. Lubaale wo atudde ku bulongo, lubaale wo atudde ku lubereberye, era lubaale wo wa butonzi. Nnyabo gw'awulira bino olwaleero, kwata byange kubanga siri byejjusa. Bw'olitereera ng'oyise mu kkubo eddala, ojjanga n'ombuuka. Ekkubo liri limu, kye njogera sikirumamu, kye njogera ama nkimaze. Ekkubo liri limu, embiri ze zirina ansazo. Era lubaale wo atuddemu ebikusike n'ebyama eby'omunda, ewataliba alibiggyayo n'abikuteerawo ku mukeeka. Lubaale oyo tolimusamira busamizi na ŋŋoma, era tolimwaza. Ate lubaale oyo talikolwa kika kyonna, lubaale oyo alikuluma bw'omu n'ogenda n'otabaala ng'ekika kikwesambye. Balikwegaana, balikwewakana, balikuvuma obulalu, baligamba weesiruwazizza, naye osigalanga ku mulamwa n'ogenda onoonya ensonga z'abajjajjaabo. Mwana gwe obudde bwakuyitako dda, oli mu biseera by'abajjajjaabo mw'ozannyira, kolako z'okoze ofune essalira. Mwana gwe odde eka otereeze ensonga z'abajjajjaabo, ng'akubanja akyaliko akaseko, ng'akubanja tannanyiiga. Bw'owulira ekigambo kya maama ky'agambye nti oludde mu kkubo, okola ki mu kkubo? Okola ki mu kkubo? Va mu kkubo ojja ogenda olimu olubimbi olwasigala. Ekigambo ekyo simanyi oba osobola okukitegeera, kubanga n'omwana omuwere asobola okukikuddiramu n'akugamba nti weetuddeko ng'owolwazi, kubanga owolwazi bw'omugamba nti mpaako, yeereese ayagala okulinnya ekitanda luba lutalo, ate nga yasazeewo ng'ajja, kumbe alina ekyama takyogera, olina kumalamu kwata kifuba n'omutuga mu bulago wansi, ndowooza oba ne waasama, mulyoka mukola bye mulina okukola. Kakati gwe ow'enkima muzzukulu wa Mugema, era ng'oli mukyala munyolo, njagala owulirize bulungi ebigambo bino kuba siri byejjusa, nkubuulira ekyo bwe nkubuulira, sirina gwe nkoppa wadde okwebuuzaako, kuba bino tubimanyi, ensonga zino tuzimanyi. Kakati nnyabo gwe ow'enkima, maama osanze akongola ssere ku kkutiya, era akayimba kagamba nti lubaale ssere bw'ali ssere, bw'ali ssere amaze okwanya. Okitegedde, bamweyana ali koodi, bamweyana ajja kkuluma, akuzunza, akubuzeebuza, akuwubise mu buli nsonga. Naye bw'otalimanya bamweyana mu nsonga zo, tolibaako ky'okola. Bw'otalimanya Kabaka Bulamu mu nsonga zo, tolibaako ky'okola. Bw'otalimanya Wannema, tolibaako ky'okola. Bw'otalimanya Muwanga, tolibaako ky'okola. Emisambwa egyo mikulu nnyo mu bulamu bwo egikulondeddwa. Okitegedde, akati ekkutiya ya jjajjaffe bamweyana mu kyo, mu kulondalondako ssere, mu kukola ebintu ebirala byonna, olisooka n'omanya Kabaka Bulamu, n'oddako n'omanya jjajjaffe bamweyana. Bw'otalituukira mu mitendera egyo, mwana ggwe oliba osembye. Okitegedde, ekkutiya ya jjajjaffe bamweyana, ebizibu kkutiya, kubanga ekkutiya jjajjaffe bamweyana mwe yattirwa, era yekyo ekyambalo kye ekikulu kyasooka okusaba omuntu mu bulamu bwe. Okitegedde, kyokka ekyambalo ekyo si kyekyenkomeredde eky'ekkutiya, kubanga kitudde mu bizibu, kitudde mu busungu. Ekyambalo ekyo omuntu atuuka n'akivaamu n'ayambala ekkanzu. Okitegedde, kakati nnyabo gwe maama akugambye ogenda olime olubimbi jjajjaawo lwe yalimako, okutta enkumbi y'akasimo. Enkumbi y'akasimo nkumbi ya Kabaka Bulamu enkulu, era nkumbi ya lubaale. Akasimo ke kasimula ebyabula by'otakyayinza kuzza. Akasimo ako omuntu yandibadde nga nako wadde tomanyi lubaale, naye mu maka go mwandibaddemu enkumbi y'akasimo. Akasimo we kabeera tewasimbwa ddagala. Akasimo we kabeera kamalamu eddagala amaanyi. Akasimo we kabeera kyekyokulwanyisa kya lubaale mu butalabika, kyakuyambako ggwe ewaka wadde ng'oli mbuzi. Eddagala lyonna eriba lireeteddwa abantu ababi, abantu abalabe, amaluga aga buli ngeri ge basimba ku maka, oba mu mulyango, oba w'okyamira ng'oyingira ewuwo, bw'oba n'akasimo awaka tewabaawo byonziira. Kale buli muntu yandibadde nga n'enkumbi eyo eŋŋanda mu maka ge, wadde ng'agigula tagenderedde, n'ebangawo. Oba si ekyo, enkumbi y'akasimo eyo n'ogiziika mu luggya n'ebeeramu, oba n'ebeera mu nnyumba yo mu nsonda. Okitegedde, n'embazzi eŋŋanda. Kakati enkumbi eyo ya Kabaka Bulamu. Enkumbi eyo bakugamba okulima olubimbi lwa Kabaka Bulamu, okulima olubimbi lwa lubaale wammwe. Lubaale wammwe lubimbi, bw'otalirulima teriba alirukuggusiza, teriba alikwatirako, Teriba musawo, nkulayirira, teriba musawo alikola ku lubaale oyo. Bw'olitoola ssente n'ozitwala mu basawo, nkusekerera nga nkuddiramu nti teriba alitereza lubaale oyo. Ke bakukwasizza akasimo n'okkirira emmanga mu lusuku okulima, teriba, teriba okuggyako ggwe. Olireka ebibyo amaka, olireka abaana, olireka emirimu, leka ebibyo ojje nga bw'oli, ojje olime ongoberere. Bw'atyo lubaale wo bw'agamba. Leka byonna ebirungi ojja kubisanga, ebirungi tebikoma, ebirungi tebiggwaayo, emirimu tegiggwa kukolebwa, era omuntu takoma kwagala ssente naye beerekereza byerekereze. N'olwekyo byerekereze gwe ow'enkima, okitegedde, byerekereze, weerekereze mwana gwe, funa essalira, kubanga lubaale wo okusinziira ku bubaka bwe abwogera Luganda, naye ate butambulira ku bikolwa. Kale teekamu ebikolwa, va mu bigambo, va mu kusuubiza jjojjuuzi. Akaseera akabi kajja, naye akaseera ako akabi okukayitamu kiriba kizibu. Mwana gwe, singa endwadde erikwata nga ya bulabe, kiriba kizibu okugivumula okusinziira ku bubaka bwo. Era obubaka, okuwa obubaka ne babukuddiramu kirungi nnyo, kubanga okugema kusinga okuwonya, kubanga okuwonya si kyangu. Bw'ogwa mu kanya kizibu okukavaamu. Kale nno mwana gwe ow'enkima, kusinziira ku bubaka bwo buno, maama wo bw'akugambye nti mwana gwe oludde mu kkubo, okola ki mu kkubo? Jangu olimu olubimbi lw'abajjajjaabo. Obadde okyali awo n'owulira eddoboozi lya jjajjaawo omukyala. Eddoboozi lya jjajjaawo omukyala ne likugamba nti genda olime, kubanga bakuwadde n'omusajja akutwale, oba akutwala omusajja oyo ajja kukuyambangako. Kyokka bwe mutuuse mu kugenda, omusajja tanyize kigambo kyonna, wabula gwe n'oyitawo n'enkumbi yo ey'akasimo n'okkirira mu kibanja okulima. Bwe mutuuse eyo, enkumbi eno ey'akasimo ofunye n'enkumbi endala, n'omusajja olina omuwa enkumbi musobole okulima mwenna. Ogambye mu kirooto kyo nti abewammwe badde bakimanyi bulungi nti totera kulima, era olubimbi olusinga jjajjaawo yalukulimira. Kale olina omukisa nti ewammwe balabika baasamirako ku lubaale, naye ate wandyesiriwaza n'oyita ekitundu ky'obusungu n'obonaabona nnyo mu nsi. Mwana ggwe eddira enkima, tokola lubaale ono ng'amaze kunyiiga. Lubaale ono mulungi kubanga bajjajjaabo balina akatundu ke baakolako. Mwana ggwe mukole ng'akyaliko akaseko. Mwana ggwe embeera ggwe mu kiseera kino nandikozeyo ze nkoze n'embireka n'embivaako, oba oliawo nengenda ne neetereeza, kubanga lubaale wakyalinamu akatundu ak'akaseko. Kyokka ate ggwe oyinza okukola obutaggwa, oyinza okukola obutamala, oyinza okubeerayo n'ogamba tenanoonya ssente nali mwavu, kale ate omulimu nagufuna kenkole. Mwana gwe ebyo bikulimba, ago malala ga nsi. Mwana gwe dda mu by'abalenzi naye olibyejjusa, okitegedde. Kale nno omusajja oyo gw'ogenze naye okulima wa bulabe, si musajja wa kusaaga, oyo ye Walumbe. Abeera mu kitundu eky'obulamu wakati mu kutusonyiwa, ate atudde mu kitundu ekya Walumbe wakati mu kutusomba, era atudde mu kitundu ekya Kinene ettaka wakati mu kuggweereza abalamu mu ttaka. Kyefuula yeefuulira mu kkala 7, okitegedde. Kale nno wa bulabe. Jjajjaawo muzimu yalimako, jjajjaawo muzimu yakolako kye yakola. Olubimbi olwasigala akatundu kabaddewo nga katono, kalimu ebijanjalo nga 9. Mwana gwe weefubeeko. Ekikulabisizza omusajja gwe bayita Mugerwa, ab'enkima, buli lw'oloota omuntu w'enkima yenna baba bakukima, baba bakuyita gy'olina okulaga. Mwana gwe Kabaka akuyita, mwana gwe Kabaka akwagala, mwana gwe Kabaka akwetaaga, mwana gwe embiri oba ensozi zikuyita, ojja ottaanye olwo olubimbi olwasigala. Jjajjaawo mu biseera ng'akyaliwo alina kye yakolako, abewammwe baasamirako. Mwana gwe olubimbi olukubanjibwa lutono, lwaki teweefubaako? Ebijanjaalo by'obadde okoola mwana gwe sijja kubikunnyonnyola kuba biwanvu. N'olwekyo lubaale we alimu ebyama, alimu ebikusike, alimu ebitanyumizibwa, alimu ebizito, alimu by'otalisobola kusitula wabula ng'omaze kusomesebwa busomesebwa, era alimu ebikusike bingi. Y'ennimiro eno gy'obadde okoola ey'ebijanjaalo, naye nga baalekawo ebijanjaalo 9 jjajjaawo bwe yali alima. Ebijanjaalo 9, 9 gwe gwabalangira, n'ebijanjaalo ekyo kye ki? Ebijanjaalo bitegeeza ki? Oli ajja kunnyonnyola mu bumpimpi ng'akuyitira mu lukolosoofa, akugambye nti ebijanjaalo bye bamaama bannaalongo. Okitegedde? Kati abaana mu kubizannyiramu, abaana kyeki, era n'obagobamu osobole okubirima nga tebabimenyeemenye, otuuse olubimbi jjajjaawo lwe yalimako. Mwana gwe faayo, mwana gwe, abantu nga mmwe munyiiza, abantu nga mmwe mukaabya, abantu nga mmwe ensi egenda n'ebalimba ku kintu ekitono bwe kityo, ne batwala omwoyo emyaka ne gigenderera. Baana mmwe mugenda okutuuka okutambula okugenda okubajjanjaba nga muweddeyo. Oluusi endwadde zikulumye, oluusi zikubye ku ndiri, oluusi okyatambula naye nga munda oli muvundu. Mwana gwe n'ogenda ku musawo n'obonyabonya omusawo, naye ng'ebikuluma wabyereetera. Okitegedde? Kale nno n'akubba n'oli n'akubba n'oli n'akubba, naye ng'olowooza nti obulwadde osanga bunaawona, naye nga kituufu jjajjaawo yakuvaamu. Ebirooto bino by'ofuna bikulabula, ebirooto bino by'ofuna bikuwa wooningi. Teri lubaale alikwagala nga tomutereezezza. Lubaale akuloosa nakuwa obubaka n'olowooza mukwano gwo, naye nga lubaale emabega ateekateeka kukutemako nsingo. Kale nno tereeza ensonga zo, tereeza lubaale, weetereeze, olime olubimbi olwo jjajjaawo lwe yalekawo. Kansubire nti ebintu bino bitegedde bulungi, era kansubire nti onkutte bulungi ggwe ow'enkima, omukyala omunyolo, kubanga ab'enkima muli banyolo ddala. Teri wankima muganda, wabula olw'okuba nti bye bika bya Buganda, mutudde mu muganda ogw'awamu ogw'enkima. Obwakabaka bwa Buganda butambulira mu muganda. Obwakabaka bwa Buganda bwakuŋŋaanya mu mawanga ag'enjawulo ne gafuukamu omuganda, era ne geerayirira tebanga alyangamu munne olukwe. N'olwekyo obwakabaka bwa Buganda butuddemu bannamawanga, be baabuzimba, be baabukola. Wano tewaali bika olubereberye ku mulembe omuwawa. Ssekabaka Kintu bwe yajja n'agunjawo ebika oluvannyuma lw'abantu okulyanga obutiko, okulyanga oba ne balya ki, ne balya kisolo ki, kisolo ki, kisolo ki, nga bijja bibalwaza. Ne bagamba nti omwana n'omuzzukulu ffe tweddira kino, temukiryanga kubanga kituseemu abantu. N'olwekyo ebika bwe bityo bwe byatandika. Naye ebika okutandika, bajjajjaffe olubereberye bajjanga banoonya omuddo, banoonya awagazi, banoonya ew'okusenga, banoonya ew'okulundira. N'olwekyo bajjajjaffe abo bava mu mawanga ag'enjawulo, baava e Sudan, baava e Rwanda, baava e Congo, baava e Kenya, baava e Tanzania, baava e Burundi okujja muno. N'olwekyo basanga ebika tebinnabaawo, era ne bakola omuganda. Era obwakabaka bwa Buganda tebuliboola ggwanga wano, era olunaku lwe bulikeera ne buboola eggwanga, obwakabaka buligwa, kubanga obwakabaka bwakolebwa bannamawanga. Ebika, ekyokuba ebika nti ebika by'Abaganda, nti olw'okuba weddira ekika si kye kikulaga nti oli Muganda, wabula oli Muganda olw'omuganda ogwakolebwa. Omuganda mwe mwava buli omu muganda wa munne, omuganda mwe mwava ensi Buganda, omuganda mwe mwava ekigambo Uganda, era ng'ekigambo Uganda kyava mu kigambo Buganda. Buganda abazungu oluvannyuma lw'okujja wano okutusumbuwa baalemererwa okwogera ekigambo Buganda ne bakiyita Uganda, Uganda ne gye buli eno ne twatula Uganda. N'olwekyo Buganda gwe mutima gw'ensi eno Uganda, era Buganda bwe bateteredde n'ensi eno Uganda ebeera eyuugayuuga. Buganda bw'eraala ensi eno eriraala, naye Buganda lw'ebeera nga teteredde n'ensi Uganda ebeera mu kubeera nga teteredde buli budde. N'olwekyo Obuganda muganda, Obuganda buli omu muganda wa munne, era Obuganda tebasobola kukuuma kigambo muganda ne gye buli eno. Obuganda tebusobola kukuuma byama byabwo okusinziira mu bantu ab'enjawulo ababuweererezaamu. Lwaki bweryamu enkwe nti anti buli omu yava gye yava? Okitegedde, buli omu si muganda wa munne, wabula ekigambo buli omu muganda wa munne tufuuse baluganda bagunjawo kigunje, kwe kufuna ensi Buganda nti Buganda evudde mu muganda ogw'awamu, gaali mawanga ga njawulo. Okitegedde, era okufuna ebika, buli kika kitudde mu ggwanga lyakyo. Oyinza okusanga ab'engabi nga bava Buziba, nga Baziba bali mu lulyo Olutanzania, n'osanga ab'ente jjajja bwe yava Rwanda, n'osanga ab'embogo jjajja bwe yava Rwanda. Rwanda, abamu ab'ente bava Burundi, n'osanga ab'empologoma abo oyinza okusanga nga baziba oba nga bava Rwanda, n'osanga ab'enseenene abo Banyolo, n'osanga ab'enkima jjajjaabwe nga yava Rwanda, okitegedde, n'osanga ab'omutima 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 okusinga jjajjaabwe bw'ataba muziba Murundi, okitegedde. Kakati ebika Muganda, ebika bajjajjaffe bwe baakola Omuganda ogwafuuka Buganda, era ne balayira nti buli omu afuuke muganda wa munne kusobola okukuuma obwakabaka bwaffe bwe tugunjizzaawo. Era obwakabaka obwo bwajjanga bulwanirwa ng'ow'amaanyi atta kabaka aliko, bw'amutta n'amuwangula ng'oyo atuuzibwa ku Nnamulondo. N'olwekyo Obuganda tebusobola kutereera olw'okuba nti buli mu mawanga ag'enjawulo, era Obuganda bubeera bweryamu enkwe ez'olutatadde olw'ensonga nti buli omu teyeesiga munne, olw'ensonga nti emisaayi tegikwatagana. Kati ne bwe baliteesa batya nti Abaganda beeryamu enkwe, bandibadde bazimala, tebasobola kuzimala olw'obuvo n'obuddo, olw'obwegassi. Obwegassi baabukola bukulu, obwegassi si buzaale, okitegedde. Omusaayi si muzaale gwa wamu, omusaayi gwa mawanga ga njawulo, omusaayi gwajja buzzi, omusaayi gwakola bukozi nsisinkano. N'olwekyo kale omanyi nange okwogera ennyo, okulokopya, okujegera ninga gwe basala akanyata, kale bino nabyo si byangu, okitegedde. Oba waliyo alina eddagala eriyambako ebintu by'okwogerayogera yandibadde ataasa, naye ate abamu bandibyagaddeko okubiwulira kuba bikulu nnyo abamu mu matu gaabwe. Kale nno ggwe ow'enkima muzzukulu wa Mugema, kansubire nti ensonga zino zitegedde bulungi. Akuume liiso ddene Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe, amawanga gonna gamusinze nga mu buwangire bwago ye nga bwe yagereka. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Nabuddu.